Oli otya Agnesi? Je ndi oli otya Francis? Nze ndi bulungi. Katano otukubire mu kirabu. Anti nga mwekoze ebitanyuma. Nze sina gwe nekolezaako, ngoberera mutima gwange kye gungamba. Kirabika omutima gwo gwe musiru. Wanji? Oba nze musiru. Nze sina kyogerako ekyo. Oyagala ogenda ogamba abaana, mbwera Agnes avuma. Ali atya mamiwo? Lwaki omubuuza? Anti ye yeka nfaako, yanjagala. Kati ate akwagala, gw'omanyi nti ye yeka akwagala, ate n'oba nga tomuwuliza? Onontwalayo? Ewuwa? Ewamwe. Ewaffe eka? Abantu nno nga bangi abayaayaana obbatwala eka. Naye nze nsuubira ndowooza oba ekiseera tekinnatuuka. Kati mbuliro ekisembayo. Mbiveeko oba nnindeko? Mbuulira ayogera va mu kwesesa. Kubuulira ekisembayo oba ekiddirira ekisembayo? Ekisembayo. Sajab, kuliko mwaka omukadde. Mwaka twaguyitamu? Twaguyitamu. Mu bugubi? Mu mbeera yonna. Mu byewuunyo, mu byessanyu, mu byentiisa. Byonna byonna kwe twabiyitamu mu ngeri ng'eyo. Gukulike. Katutandike guno omupya ate. Owaayi. Tulabe gye gunaatutwala. Kukulu nno byose n'oyitako wano. Kubanga nze gw'olaba mbadde n'ekizibu. Kizibu ki? Naye nga makamaka gwe neewuunaganya naye simulaba. Wakati gwe munnange yali munnange okuva lwe webata n'abafere n'ofuuka omubaaya omulabayi n'ofuuka omutujju. Sokoleke, manyi nti byoyogera byali bya mwaka guli. Guno tuli mulala. Kazi tuli mwaka mulala. Abantu tukyuka. Kati nno munnange ekizibu kye nnina nakayiza. Nakayiza abadde ki? Nakayiza gwe mmanyi gw'omanyi. Mumanyi? Ne bamuleetera amawulire nti balo. Baamukutte ne mama Boogere mu nsiko. Ate n'anyiigira abo abagaleese. Ebigambo ebyo binzigye mu neewuunya nnyo. N'atuka okubavuma n'abatabukira okwagala obbakuba. Bye mbadde nziyo okubuuza. Okubako ne ky'oyagala ku maduuka otambula lugendo. Okubako ky'oyagala nti kati njagala kano si bwe wantu wagenda okuddukira eddakiika emu nti ofune ky'oyagala. Bannanga obulamu bw'ekibuga bulungi. Omuntu yali baddeko mu kibuga. Bannanga obulamu bw'ekibuga bunyuma. Nkoye embeera y'ekyalo ate mulimu lw'enjikooyera ddala ne mpulira nga omutima gungamba nkyakeera bukeezi odde mu kibuga naye obanzire waani. Naye byonna bw'obitunuulira ng'olaba olina gguma bugumi n'otambulira nga mukuguma n'otambulira nnaakola ntya ate nnaakola ntya ate bannaayi bitama. Owaayi. Nakyalewo omulangira. Bannange bali balina ssente. Bali bagagga. Bw'otuuka ew'omulangira owulira ne muli mu mutima ng'okwatibwamu oba obujja. Awantu awandibadde abantu baamuluka mulamba. Omulangira abeerawo yeena muwalawo. Erinju Matiribona. Kuli obulikonda. Simanyi kano kashedi. Simanyi kano ka breakfast room. Simanyi wano walabira abagenyi basuubira. Wano ababadde batamusuubira. Wano ababadde nga wayitirivu. Naye nga nze musajja wundi nti kasiteredde nga nkankana. Tulyoka tutuula naye ku mmeeza n'ampa ebyokulya. N'olowooza nga nze mbirya nga siteredde. N'anjugumira. Alyoka ambuuza ebibuuzo. Omusajja yanjo kya kajijoji w'ebibuuzo. Yasooka n'angamba tambulamu ng'Omuganda. Naye mu bye naddamu ekyo kyo nkyekakasa nga nakuba 99. Ekikuba kyo mbimanyi era nabikoona tap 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 ne mbikuba wali. Nayongera n'ambuuza n'ambuuza n'ambuuza. Naye mu bibuuzo byonna bye yambuuza kyenkakasa nti kyannema. Mali mutima mpulira nti nakiddamu
Ninka kasanga che nadamu si yali asubira. Kibuzo ki? Yambuza. Nti singa obo weereddwa omukisa. Katonda nga akuwadde omukisa nti oddemu ozaalibwe. Naye nga ku mulundi guno guweerondera kitaawo. Wandyagadde ani aba akuzaala. Nesirika. Nampa ebyokulondako. Yampa abantu aba. Nangamba asooka. Sudiri. Nangamba Salimu Sale. Kago Tofiri Malokweza. Nasembyayo Bishop Nkoyoyo. Walonzeka. Nasooka nensirikamu. Nenonda Salimu Sale. Wagudde. Bladi wange wagudde. Nsula mukwera likirira. Hatu utia. Nzigula basirina mirembe. Ntambulira mukutia okwechikecha waguru. Omanyife, abantu abakola amanye ebyensonga. Ekikolwa ngeki kya nakayiza kitegeeza ekintu kimu ku bino ebisatu. Bitya. Ayinza okuba nga takyanjagalira ddala. Kituufu ekyo. Nga takyandabawo. Nga ali ku bulamu bubwe. Nkiraba. Ekyokubiri, ayinza okuba ng'alina ekintu ekibi ennyo ennyo kyantegekedde. Kyayagala okukola. Kyayagala okunkola. N'ekyokusatu. Ayinza okuba ng'anaatera okufa. Kale bino tekuli kirungi. Kale kaakati nze mbeera mu kutya. Tiba omukazi takyanjagala nga yagendera ddala mu maaso n'omulangira. Ate oyogedde ensonga. Okumba ndi kuki? Yandibanga omutima gwe guli wa mulangira. Nze gw'olaba buli nsonda ya nnyumba mulimu akadomola k'amazzi. Ka naawe kaaki? Bagamba nti nno gwe weeyira amazzi nga bakakuyira asidi. Gataasa. Kati ntambulira mu kutya. Nti ayinza okuba nga ntegekedde ekintu kibi ennyo kungira asidi. Oba si ekyo nga munaku ana enda kufuuka ssemwandu. Ate naawe kutya bw'otyo. Ng'ali mu nnaku z'ana. Sabane mulimu lw'empulira nga mbikooyedde ddala. Naye ssente nazikebeddeko nga weeziri. Ensonda ezo tezisobola kungulira kapikipiki ddala. Mazima naaliguza akaboodabooda ate nga nze nkeevugira. Sikulimba sigenda kusobola kuba nga ntambula nga buli lwe mbanjagadde nti kati njagala kino nga ndyoka ntambula mayiro ne mayiro. Atalinaawo kaana kootuma nti kaakano. Naye olaba nnaaye. Ndeka kutya bw'otyo. Wadde nakayiza embeera nje manyi. Naye wandigumye. Nze mpawa mu kiikiro. Nze sebaka. Nindoota nga antuga ku muguwa. Nindoota nga ntematema zina. Olumu n'endoota nga anjukya omuliro. Oli bubi nnyo. Tajja bye oli bubi. Kweyaliikirira. Kubanga bw'olima okura tomuteeka mu nnyaanya. Kuba okura yaakula mangu. Ate okura bw'akula afumita ennyaanya. Omanyi nti ogudde ddala. Kati ate mwanyi toziteeka mu ppamba kye kirime kyaffe ekyettunzi. Sooka oliki. Awuyajja. Kuba kye kirime kyaffe ekyettunzi. Pamba. Pamba. Otegedde. Kati ate awo ebitooke we bisingira. Bitya. Ate ebitooke emino gy'ebitooke giringa okura. Okay. Nkiraba. Nkulaba. Kaakati tolimu okura. Omuleka. Giringa gya. Kuguru. Nga tusanyisa okula. Okomyewo. Okomyewo mukwano. Wadde nze bakulisa mwaka. Mbadde sikula bino okula bantu bojja. Nga tusanyisa okula batsebo. Nze nsinze munnaayo. Nandizeemu ntya. Okimanyi nti yabadde ayagala kumanya nti osinga kwagala ddiini osinga kwagala bya buwangwa bwo, eba osinga kwagala buyinza na bya bugagga. Ng'ayagala kumanya kiki osinga okuyaayaanira. Kati bwe mba naddamu Salimu Sale, mba kiki nsinga okuyaayaanira. Oyagadde ebyobugagga n'obuyinza. Ebyo byoyaayaanira. Okakasa. Ate wandikoze bw'oti. Wandimubuzaabuzizza n'omubuuka. Uyende kubuza ebibuuzo ekyo weemugambye ku kiri eky'okulondawo omuntu wandyogedde ki sitaatawo nti nondawo taatawo n'omutebuka n'olabika wagwa kati kyo nawe oba okyabulabi
awabadde kutega ategere eba either Florence omwagala bya love eba omwagala bya bugaga bwa kitaawe. Bw'oyogera bw'otyo nzikiriziganya naawe kuba yayongerako n'abuuza nti motoka ki ekirooto kyo ate omuzeemu ki omanyi gye naddamu Range Rover. Awo wagwiridde ye nagwa kati wemba nagwa. Nsanyusa okulaba eradde bulungi oli otya gende mukyebaleko kale ani akulagiridde ewange omanyi ne gye mbadde nzigya mbadde simanyi naye nsanze oli owa booda ku stage atera okutambuza owa booda yantadde awo in fact nga mbadde musasula n'agaana n'angamba nti aba wano basasula mwezi. Ekyo nno kyakimugamba naye tekirina mutawaana. Kakati n'ekibadde kindeese mbadde nkusaba oyogereko n'omulangira. Tekikyasoboka ekyo. Omulangira yawanga jjiya nnene alinnya kati erinnya nsozi mpanvu. Mbadde gwe yaŋŋamba nti laavu eringa kigaali olina kusindika kikyo. Nga kikyo naye lwotasanga ekyamunno nga kiri wali n'osindika ekyo. Kati ekyamulangira kyajjula laavu kati basindika ate bakyasindika bajja kusindikira ddala. Anyway, kyonzi si kyembadde ntegeeza. Nkulidde kimuli. Era ondidde kimuli. Kyembadde nkugamba kiri nti nkusaba oyogereko n'omulangira ayogereko ne Dr. Rachel akuma okuddwaliro kuba tukyamwetaaga. Tekyandibadde kyavunaanyizibwa ate Dr. Boss ajje wamulangira ng'anoonya Rachel. Nange kennyini mwagala kuba gwe mbadde nga nkola naye. Ky'ogamba Dr. Rachel takyakola? Takyakola. Oh. Ate ng'ayina cases ze yali katamaliriza ate ng'ayina okuzanalyzing. Ye yazike nkukamu nga yazimanya obulungi totabika luzungu mu Luganda. Kati ekyo kyembadde nsaba omugambe omulangira ayiteyo ku ddwaliro. Nja kumugamba. Bwe yakubuuzizza ng'amaze ekibuuzo ekyo yayongedde n'abuuza ekibuuzo ekirala. Teyaguzaako kibuuzo kyonna. Teyayongerako. Wagudde. Bwe nziramu emabega ne nzijjukira twanyumyanga nga tulya nga tunywa caayi nga nze waliwo n'ebyokulya naye bwe yatuuka ku ekyo ekibuuzo yalekera awo buli kye yali akola n'ansimba eriiso kwati n'ambuuza ekibuuzo ekyo katukoze tutya. Bw'obanga okakasiza nti nagudde ekyokukola okimanyi tupapi embaga twongeze omukwano Florence ono mulage omukwano nga muyitirivu mupapi ennyo nnyo nnyo tutuuke ku mbaga embaga nayo tugiyitemu mu bwangu bwangu muwase tufuuke bafumbo bagende okujjukira ebibuuzo bye bambuuza nga tuli abo papi embaga ate Katonda kyagasse tuwali akigattulula kyekyo kiri kyennyini tupapi omuwala ateekawo omukwano gwakati nko kati bwekiri mpaka ekikolebwe mangu nnyo. Stifula nja kukuba Stifula nja kukuba wanoonyeewo ki nzize kulaba gwe oze kulaba nze. Stifula nnabadde naawe ekiro kya jjojjo ekitegeeza ki kati onoonye ekiwa siina simu. Oyina simu Frank lwaki tonkubidde simu lwaki nga nkubira simu watifuwe nkusanga ng'olina akalenzi k'olinako Stifula eri ku pate gye twali oteekwa kwakwa nga bwezze wano okulaba. Stifula osomera wano osoma radio osoma TV osoma kuzanya mizanyo oba kujidirectinga nsoma gwe Stifula nja kukuba ondaba ndi katono naye nja kukuba.
La vie à la campagne. Il y a des séries. O musoto guwe demi mugori na. Eh? Ogwe te siri sokuboja. Sajja. Kamba kula bile. Nuko ogenze. Minze. Ari nkolaji. Bye. Eh. Kugulu. Wanji. Nguli ngagenda. Why? Eh? Made ngenda anti munna. Ngenda nawe. Ingobo papie. Munangi. Ah, Mukwan. Anti nkugaye nti mbadde ko kumaduka. Eh, mbadde nkuletera yo ka kunywa. Eh. Ono onsonyi wakuguru. Ombere. Saategedde nti nakusanga waka. Anti munayira. Kale kati gwe sikuletedde. Tofali. Kani. Ako kako kati kuguru ndoza gwe kankutera yo chikopo cha chai. Ah. Ndi mu kisibo. Wali mukisibo. Nsiba. Eh. Ya nende ne mwana mtede yo chai. Ndete chikopo. Tugabane kanu naye. Kanu kako. Kanu kako we kabogo. Eh. Bomu. Eh kuguru. Amba nalikeye wanaba chala. Eh. Nangamba nti ayina omugogo. Eh. Eh. Okuguru ko kuliyo kulalo kwechiti okukadde. Eh. Banga dene. Kalenti. Ya oba ya kulonda oba nayenga akulina madesi chakumwe kale bakubamba desi manyo oba nakula baddi nali badde enku nakumujjako nenku kutirekera eh kale bani oganye kachai naye ngabwe mukwana akanto manyo bakasumulula eya manyi oba nkusumululira yani de manyi omanyi eh kakoweka kale katikanywe kale ako kakeye ka eh.